ba girls abali wano bagenda babuuzaako then tutambule nga mukimene bagiba pano bagenda kulagula buli mukazi alina ekizibu tugenda kuvaamu ngaekizibu tokyalina nkubuulira amazima nzisaaga nnyo okujja ku TV kunyumya mboozi njereere babano balabye Katonda bw'obanga oyina bintu byagaana bano bagenda kakasa nti ebintu bisoboka amafuta bagalina ekisa bakiina ekigambo bakiina n'obusobozi babulina so twanirize n'engalo mwenna abali ku social media bangaye batadde ku page ya Rest TV balina kiŋŋamba aliya kubanga sigimanyidde nnyo eyo page ya YouTube ya Rest TV at least bankoledde ku yange naye tujja kitegeeragana obuuze ku bantu katusooke nona ninaanye wano kama yeebazibwa nnyo neesimye okubeerako mu studio za Rest TV omulundi omulala walizeeko yesobola najjako ani yapostinga nze oba omuntu mulala asiku never give up program yali ya Mami Gita so neebaza nnyo Mukama nti ansobozesezza okujja ku program eŋŋanzi eya never give up olunaku luno ndulindiridde nga nkuba Mukama maze n'akikola amannya gange bampita Pastor Diana Winnie Nakiboneka ndi maama Pastor Winnie Nakiboneka ndi maama w'abaana bana okakaza ye musomba kati abaana nawe olinga mwana neebaza nnyo Mukama olw'ekisa nti omwana wange omukulu agenda kuweza emyaka 24 wangi naye muzaala muli batekitegeeza kisa musumba ya ate omuto agenda weza emyaka 15 neebaza nnyo Mukama wow nange ndoza oba etaano ku TV olusuule mbategeeze batu basumba tolaba nze oŋŋamba olina abaana bana ntandisa ate kati okukkiriza nti Katonda asobola ddala okukuuma abalokole kuba newandigaita olina mwana ffe tukkiriza newantugambye nti gwolina weesatu nakyo twandikikkiriza okay tusanisa okukolaba Pastor Nakiboneka Winnie kanisa eruddawo ekanisa yaffe eri ku Equatorial Mall ye bagiyita Christ in Me Ministries musabadde tusaba olwokusatu n'olwomukaaga n'olwesande ate our services are basically mostly online kati between Monday and Friday tubeerawo tulina ministry offices naye tulina ne hall esobola otuuza abantu 5 ku Equatorial Mall wangi ye musumba nje nkole niwagala tukole Antiokia mu kibuga we have a capacity of 500 people at least yes nina okujja nambule ku hall eyo abasumba bali abaagala halls abaagala hall bajja ne bantuukirira ne twogera ne management ne tukola bulungi okay tujja kuwulira ate sense okulaba madamu saategedde nti bakuleeta ekisa kye tokinyooma kirina amaanyi afande yakukkiriza okujja afande tasobola kuŋŋaana kujja kubanga nange ndi afande ekitegeera mu maka twakulembeza Yesu amiina yes so amannya bampita Namutebi Edith ndi muweereza wa Mukama ndi musirikale I'm part of the UPDF family mpeereza mu magye for 25 years wangi yes nagenda ekansanga ne wansi w'omusumba Kiweweesi mu ba ushers nga nkuuta obutebe buli Saturday naye nga buli omu tamanyi nti musirikale yakuuta nagendayo nga njagala okuweereza Mukama so I've been in UPDF for 25 years. That's big. Yes. Sense okulaba. Amen. Okay, namanya ogambye amanyani onase avaako Namutebi Edith. Nja kozesa lya Edith. Yes nyabo buuza kwa tulaba.
Good evening, viewers. Praise the Lord. Allow me use English because I am going to learn it. Musivye mutya ba viewers babe bafe. Mukama yebazibwe. I am happy to be here. Oh, wonderful. And I give the Lord the glory. Amen. Yes. My name is Oroma Maureen. Oroma. Yes. Oroma is your family name, your husband's name? No, it is my name, my son name. Your son name? Yes. Oroma has come from where? I come from the northern part of the country, specifically from the village called Pajule. Pajule? Yes. Which district is that? That is in Pade district. Padeli? Yes. Where is that one? Padeli? Padeli district? Is in the northwest, north central, northeast? No, it is in the north. Just the north? Yes, central north. Central north, yes. Padeli. There is Arua on the western side, am I right? Yes. And Moyo? Moyo is West Nile. West Nile, that's the top one. Yes. Then on the other end of east of Uganda, there is Karamoja, am I right? Yes, Karamoja. Then down here, Lila, then Guru, then there's Padel up there. Yes. I'm trying to locate you. But then we are all one because we are from the northern part of the region. How do you greet in your language? Depends on the time of the day. Now, let's greet at this evening. Amoro unweng. Amoro unweng. Unmuti and YTV. Amoro unweng. Amoro unweng. Or sometimes nice. You can say Kopango. Even Kopango? Kopango, yes. Kopango is the land? Yes. I know that one, Kopango. Yes. Kope. Yes. Tie mabe. Atie. Atie. Gang tie kwene. Gang. Kany. Kany aberunaria. Aberunaria. Yes. Aberunaria. Yes. If it is here. Afoyo ba. And then afoyo. Ketarara. Ochirabye. Wow. Yes. Wow. Foyo mateke. Amatulano ko never give up. Nyagena ko never give up n'abantu b'engulu eyo. Amen. Beto lokaloka mu mulimanya abawenga. Tulidda ku ttaka lya Kabaka nga tubahakasiza. In a sense of balaba. Good to see you ladies. Bulwenda abakyala mbangenda kwogera. Neero ngenda kwogera eri abantu babiri. Ngenda kwogera eri abasajja wakati mwamanya abasajja. Mwizi nalowooza omema kanisa tukola ensobi nkyagiyita nsobi. Omukulu w'abakyala mu kanisa yandibadde musajja. Omukulu w'abakyala mu kyaki. Omukulu w'abakyala yandibadde musajja. Omukulu w'abaami yandibadde mukyala. Omanyi lwaki? Wanga abakazi mwemumanyi kye mwetaaga mu basajja. Ne mbayigiriza nti kino kitukolera na kino kitukolera na kino kitukolera. Ate n'abasajja bamanyi kye beetaaga mu kyala nzo g'abakyala gwekola bw'otyo omusajja ojja anyway ebyo si ebituleese tuze ku never give up until the battle is over. Engeri gye muli bapya ngenda batandikizaako dipa kansooke ne nakiboneka wano otandika otya okusumba. Okay. First of all ndi mwana eyatandika okwagala okuweereza Mukama. Ndi muto nnyo kubanga nali altar girl, nali mukatoliki era nga nali nsabira mu kereziya y'ebbiina. Lutiko kati fe abaana abagendanga ebutabika wabangayo ensiko fe abagendanga ne tukimayo ebimuli ne tubiteeka ku oltaali. So obulamu bwange bwonna bubadde bwa mu church. Wow. Yes. Until 1998 when nasinkana abalokole ku crusade nentandika ng'obbinyumirwa. Tandika obbinyumirwa nendaba nga babuulira bulala kusinziira ku ffe. Kati maama wange
yagenda n'alwala ekyansikiriza ennyo n'okulokoka mamange yalwala n'amala ennaku 3 nga talya kati bweri ku crusade bwe nagendayo ne bagamba abalwadde muwonayo kinemanga okay kambalinde baveeko waggulu eri mbayitiremu nabatwale ne bagamba ne tugende eka baali baami babiri naye omu mujjukira bwe mmulaba kati kuba yali mwami mulemalema naye ng'ayimba bwe batuuse eka maama yali mukatoliki nnyo naye olw'obulwadde yakkirizwa ne bamusabira omuntu yali tatuula talya ng'ali awo ku buliri n'atuula n'alya kati nze ekyo kyansikiriza nnyo okubeera mu balokole naye nga siri mulokole omuntu asobola okubeera mu balokole nga si mulokole nembeeramu olwagira naafa kati awo ne bakolawo awo kyaki mu 1999 kumpi n'ewaka era nga mbagendamu kati mu 1999 ate naafa bw'afa omulokole omu n'ajja n'agamba kaakati gwe muwala wekka jangu nkole ki jangu obeere ewaffe ng'onyenda kuweerera baali bagagga omukyalo oyo nga ntwala ewaka ewuwe ng'ajjukira kati balokole naye era nga sinnayatula omukyala yantwala ndi mulekwa mubisi banange nga ntutekola waawo sigalo besikale ebibuuzo byali bikomawo bukomi bya P7 nadduka navaayo buvi nga it was too much nazuka nga saawa 10 n'enjoza engoye ennyumba nnene ate nali sibimanyidde kubanga I'm the only daughter of my mother kati nali ndi mwana gwe bakuze bayigiriza emirimu naye so si tocha yayagala kwefuna era yaneefunira namalayo nga myezi 2 nenzirukayo nentandika nempala n'ensi nempala n'ensi ngenda okuddayo eri gye twali tubeera mama yali musirikale twali tubeera mu barracks ye Luzira kati barracks initially bandituwadde omwaka gumu ffe nga tubeera mu nju eyo naye abantu baayiga empisa ezitategerekeka ne batugoba mu nju musumba ne tubeera nga taata waffe gyali naye we twagendayo n'agamba mama amwali wawaka tayagala kwesembereza so please don't cross here era tetwasala ne tuddayo mu barracks twali 3 tosala tata tuzaala tayagala tusaleyo era tetwasalayo kati ne tulizotinga mu kubeera nga tukyaliwo mu nnyumba ne bagitugobamu ne batuwaayo awo ka uniport tuva mu nnene ne tudda mu ka uniport mama amwe wategeera engeri gyeyavaayo wataataamu kati twali bato abazadde baalinga tebayogera nnyo bintu byabwe naye kati yabatwalayo ko ne mutegeera taata era twali tumumanyira nga tumanyi n'ewaka naye ye nategeera ne maama yagenze yes yaziika oba teyaziika teyaziika senga ye yaziika yali busy taata wange abadde bus driver for so many years nemuddeyo nabagamba temusala wano naye nga talina nakya pulaani tewali pulaani kakati awo kyetwakola bwe batuuza mu kayunipoti twalina ebintu bingi nnyo nga tetulina mmere tetulina taata tetukyasobola funa mmere ya gavumenti tetukyalina kyakkola okuggyako okwoza emmotoka waliwo ka washing bawo naye olwa tuli bato nga batuwa mipiira gy'olina okwoza kati nga batuwa emipiira buli mupiira gwa 2 n'ennusu 8 kati omukulu waffe maama we yafiira ye yali ayingidde senior 4 nze nga ndi mu P7 ng'omuto muto ddala ne tutandika okuba nga tulinze emipiira kati nga ono bw'agira nga tugenda nze maama kati nga nina okugenda ate n'enfumba naye nange nenjiga tandika ojjooza emipiira n'omuto ne tumuyigiriza tandika ojjooza nze zitandika okuwera naye kati abaneiba bwe balaba ate nga era tufunamu nabo ne bateekamu abaana baabwe nabo ne batandika okwoza kitegeeza bizinesi muba temuyina nnyo pira mugirwanira netutandika okubba emmere netanga okubba emmere kati nga baba bwakuwa ennusu nga 4 ebya oguleko kota y'omuceere oguleko mukene n'ennyaanya n'obutungulu
naye neebaza nnyo Mukama nti era yali yatumanya. Abantu bakimanyanga nti tukikola naye nga tebatukuba. Kati nga bw'ogenda ng'omusajja apima ng'okola bw'oti omuceere okupima bw'oti n'oguteeka mu kaveera ng'olina akaveera teekamu emiceere ng'esatu eno ne guli. Kati oli ng'ali mu kukupimira koota kitegeeza ogenda kuddayo ne haafu nga tukyali luzira. Kaakati ekyavaamu awo ne tulaba nga bajja tukwata ne tutandika okulonda ebyenvu. Ebyenvu Omusumba bimanyi? Eyengeredde ku byo nedda baleeta bojja n'oyiwa emyera. Kati mubaamu emmere embi emegose bagisuula eri. Ne tutandika okugyayo eyo ne tusalako ne tufumba n'obumonde n'ebijanjaalo mu butale n'ebikabeji. Kati kabeji baazitemangako ebicaafu bino ebyeno waggulu. Ffe nga tujja tubiyoola tugenda tusalaasala. Ekyavaamu ne mu nnyumba ya gavumenti ne batugobamu Luzira Barracks. Maama mwe talinayo muganda we. Abagagga abazibu naye mu eryo ebbanga lyenjogerako nga tebaagala kumanya. Twamala okuzika ne batuleeta ne batuzaayo eyo mu Barracks. Kaakati ffe era naffe oba Mwoyo Omutukuvu ye yatugaana okuddayo batwanyiiga kubanga baatuleeta ne batusuulawo. Taata naye n'atugaana atwegaana. Kaakati obulamu ne buba bubi n'otuula P7 awo wonna tutawaana sinnatuula P7. Kwa mama nga tugenda ku ssomero. Era ekimu ku bintu bye neebaza Mukama mu ebyo ebiseera Maction Bay Primary School bye neebaza Mukama mu obwo obudde gwe mwaka gwe ba introducingiramu UPE naye nga bagamba abaana bana. So ate ffe twaliwo babiri abato kati twalina ofunayo ababiri abalala tufune bana batugire ate baatuwanga n'ebitabo. So nga tuvaawo ne tugenda ne tusoma. Era nze P7 yange nakola bubi nafuna 21. Naye ngenda okufuna 21. Awo nga batugobye ne mu Uniport. Wabweru. Si wansi w'omuti Musumba. Wabweru mu lujjaawo kubanga tetwalina wakulaga. Mu Barracks naye wabweru mu lujja lwaffe twali tukulirawo. Twamalawo nga mwezi. Kati enkuba teyatonya mu sizoni. Yatonya. Era ebintu byayonooneka. Ngetusangawo ne tuvaawo ne tugenda ku mbalaza. Kati okufumba Musumba bw'obuuza. Twalindanga baneiba ne bamala naffe ne tugenda ne tufumba. Kusigiriza. Mu Barracks tebafumbira kusigiriza. Bafumbira ku hot plates. Ku masannyalaze. Nga kati neiba yabaako ne mufumba. Bwe mufumbira leero ewoono enkya mufumbira wooli bwe muti. Ekyavaamu olwo nga mutuula mwegamba kimmwe. Twali tetulina nnyo bye twegamba kubanga we were miserable nga era bwe tutuuka abalenzi batandika osula mu mmotoka kubanga baali bazooza. Nze nensula mu ntebe empanvu ne neebika. Ate ku makya mu ntebe empanvu ey'abasatu Johnson tezaali sofa bwali bu Johnson ne neebika. Ekirungi waaliyo security mu Barracks. Ku makya n'ogenda ku ssomero. Naye Mukama mulungi. Eyo gye twafunira omuntu eyajja kukyala enviri ne zinkulako nnyo n'endabika bubi. Maama eyali azirabirira afudde. Oluvannyuma ennyo mukulu wange n'asonda zaali nusu 5 sisobola zeerabira. Emipiira yayoza 8 nampaako 5 ng'agenda ozisaleko. Nze sijja zisobola zirabirira n'engenda nzisaleko. Kakati bwe ngendo zisalako omuvubuka yansala kakaati kalungi nnyo mala muwa ssente nagamba zireke. Lwaki musula wabweru? Ne mugamba nagamba tubimanyi naye temulina abantu bammwe. Ne mugamba waayi baatuleeta ne batuzza wano. Nedda nze ngenda kwogerako ne taata wange mulokole nti ye ayinza obba we musula tajja nakugaana. Kadda long story short, omuvubuka n'ayogera ne taata we. Taata we nga musumba
ye ng'abeera mutungo. Kati omusajja bwe yawulira story yamukwatako nnyo n'amuwa ne ssente emitwalo 6 ezituyambako senguka, ezituyambako ogulaagulayo ku bintu bye tunaatandika nabyo ewaka. N'atuwa enju era awo we twakulira. Kama yebaza olw'obulokole n'abasumba ab'ekika ekyo. Katonda wange. Yatuliisanga ekyenkya, ekyemisana n'ekyeggulo. N'atuka ekiseera n'atugamba kati ate nze olw'okuba nti nno nali mami's girl nina ebintu musumba bye nnakola Syria. Kakati nga bwe mbiri oluto lunnuma, ebijanjaalo, ebinyeebwa ne kawo. Kati ate yo family nga bo ba vegetarians bali ebyo. Taata ne mugamba taata nze ebyo ebintu sobola birya. Naye omuntu gw'otazaala yanteerako omwezi gw'amata. Yes, kubeera nali nkuze nnyo amata ewaffe mu barracks. Abasibe be balunda ente amata ga rice. Kati maama yali yanteerangako amata nga go tuganywa. Era ne nanteerako omwezi gw'amata oyo taata era nga bandeetera emmere gye njagala enva. N'atuka n'agamba kati mutuuse okuddayo ku ssomero. Kati mutuuse okuddayo ku ssomero. Ne tuddayo n'atuzaayo. Buli omu n'amubuuza oyagala kusoma nti ye, oyagala kusoma nti ye, oyagala okusoma nti nedda. Omukulu nga nze njagala kukola. N'atuzaayo. N'ensoma senior 1 n'ensoma senior 2. Mu senior 2 awo nga njimalako wenfunira olubuto. Kyekikuyingidde mwerabidde ennaku yo. Bagira burabura neba diba bandere baru werabidde ennaku. Siyinza nakugamba nti nnaku naye oluto nendufuna. Otya balunywera mugundi. Kasijjaga nti omulenzi yannimba naye kwegamba yansendasenda. Yansendasenda ate yali mukulu nnyo ku nze. Kakati nga ku ssomero alaba asikali n'akola ki? N'amuwa ebyokulya, n'amuwa ssente. Ate obyetaaga. Ate mbyetaaga n'amuwanga ebizigo nga waaba ebizigo ebya cream. Jukira kati muganda wange naye afunye girlfriend kati takyandabirira. Kwegamba nali neetaaga omwana omuwala, neetaaga ebikozesebwa ng'omuntu byonna siibisabe taata. Taata naye alina famire ye etandise okuyomba abaana lwaki obafaako nnyo oba babo. Naye wakati mu lubuto awo famire yo neetunoonya, famire ya maama. Kati twali tuyize n'okusaba nga tugenda nga tetunnalokokera naye nga tusaba. Kati muto wange n'okusabiriza kyentegeeza olwo nga tuvaayo eyo ne tugenda ku street ne tusaba ssente. Naye nga mutategedde abasuza. Nga taata we yatutwalira awo ewuwe twali tuyiza okusabiriza. Nga tujja ku street ne tusaba naye nga abantu bakisa nga batuwa. Sometimes abantu abo abasaba oyinza n'omulaba ng'omwana alabika bulungi n'oyogera bingi nnyo nga naye tomanyi lwaki asaba. Kati nze by then mama nga yakafa nali nkyalabika bulungi ng'enkyalina paafu nalina enviri zange nga nnyingi nnyo. Kati nga bwe nkusaba oyinza n'ogamba why lwaki tokola oba nali muto. Naye abantu tebaatubuuzanga bibuuzo leero abantu bye babuuza ba street people. Olwaleero omuntu akugamba ekintu nga they don't even know why you okumusumba teri kintu kyembarasinga ng'okusaba. So by the time someone says mpaayo anko mpaayo 10, sometimes aba ku demand y'amaanyi kubanga aba atunze ekitiibwa kye, aba atunze ensonyi, aba yeewaddeyo amuwadde n'amuwa. Kati baatuwanga. Kati nze nga bwe bagenda okusaba nze maama nga bandeetera nga nfumba. Kakati bwe twagenda eri kano kato kaffe omuze gwakalemeramu ogw'okugenda ku street ne kakola ki ne kasaba. Kati kaali kagenza okusaba anko waffe gyakasangira ng'olubuto nze yes n'akabuuza mwaddawa. Twajja ne tubanoonya kati myaka 3 tetubalaba. Tugamba Mukama n'amugamba lingira mangu mu mmotoka ontwale gye mubeera.
n'amuleeta nze mba ndi awo bakonkona ng'oluuto lukulu nnyo teyayomba n'agamba nina oyita bamaama bo kino balina okiraba n'abayita n'abaleeta mukama bw'atyo bwaddamu ate n'atugjayo eri ate n'atwambaza ekisa ekipya bamaama ne bajja famire ya maama yonna nejja ne yeebaza famire eno mu butongole ne waliwo pate y'amaanyi ne bagamba abaana bwe babagala sigala wano it's okay ne tugenda ffe baweerera abagala osoma nze ne bagamba ono olumala okuzaala tewali yanyombesaako lwaki ofunye olubuto kubanga twababulira bye twayitamu nga mu butuufu kyali kizibu nnyo obutalufuna tebanyombesaako rather bampeereza waliwo bamama bange bali e Bulaaya eyo e London nabo bennyini ne bampeereza ebintu they were so supportive alongside this family nyini lubuto awo yambulako Bajira program never give up until the battle is over. Karukomoza gafuna muzuta nyiri lubuto. Edith. Musoba. Niye kigambo kyempulidde wano. Ya tukitakole wano besigende mu story kasatu jja kudda. Ye musumba. Kuba kati nze nakiboneka sijja muwolereza. Kuba kati n'omwana ali ajja gamba okay kiri okagufuna olubuto. Naye kati goyinza okuba tulina bamaama bali out. Omwana omuwala ali myaka gyanna kino boneka ndowooza yali myaka nga 12. Olwo nali nkuze nga ngenda mu senior 3 n'emyaka 17. Ng'ali desperate. Yalina maama we amwagala. Lakati Jo nina omwana yambuziza ekibuuzo. Jo n'aŋŋamba nti bw'oba n'omulenzi akwagala sikwagala akufaako akubeererawo akuwadde buli kintu kiki nowa n'omulala naye ng'ate ono omulala wulire gwandifumbirwa naye nga tafuddeeyo nnyo nemugaa nti ono gwolina okufumbirwa niwaka nga takwadde nnyo bintu naye ate nga gwolina okukola kati byose osobola kugenda ogoberera bintu wakati onampadde kyandiko nti ono ebintu bye baamuwa byebyamutekamu olubuto ate olina abula kati abaana ate nga kikemo kinene kikemo kiki kinene wadde sijja kwoleza nakiboneka ate sijja munenya naye kati twagala tuyamba oli ali eri omwana escaping ati ekikemo ekyo toyina kantu konna naye gayake yalinga wano naye nga talina future okola otya olowooza omwana akola atya oyo Musomba omwana oyo ali mu myaka egyo nga ali mu mbeera eyo alina bye yeetaaga naye nga mama taliwo tewaliwo muntu yenna aliwo ate waliwo alirredde waliwo abiina mu ngalo ze omwana oyo aba yeetaaga kintu kizibu kubanga kyekikemo ekyo kijja ebintu ebyo aba abyetaaga naye omwana oyo kyasobola okukola obutagwa mu kikemo ng'ekyo kwe kubeera mu makanisa kyova olabanga yali mu kkanisa yes yali asula wamusu yes kati kyova olaba Musumba tuddayo ne tukubiriza bamaama maama yenna gyali abaana mubakulize mu Sunday school abaana mubawa omusingi ogulimu Katonda temubatwala butwazi nti yabatizibwa n'okirekaawo omwana ono akuze ne bwajjanga ebintu bizibu wadde ajja kubaako entiisa ya Mukama eyina shield emala eyina ekintu ekyo ekigenda omubikkako okubeerawo kwa Mukama ayina entiisa eyo buli ddakiika ga nti ngende kubanga mu Sunday school eno babasomesa n'amateeka ag'ekkumi ago the 10 commandments toyenda yes naye kati bamaama twesanze tulera abaana mb'omala omubatiza gwe ng'oteeka muntu wo waka ng'ofumba amata ng'ofumba emmere noweerabira aliwo nakiboneka n'amata gakyalimu mu sikiini noweerabira nti omwana ono olina muteeka mu maaso ga Mukama omwana mwaba akulira ku mwaka 13 tagenda kubeera naawe
yes Nicho mutaddemu. Oyina ky'omutaddemu kubanga gwe Mukama amwe kwesigisiza bwesigisa. Tomanya lunaku Mukama gulwayinza kujjawo naye omulekedde ki. So tusoose n'abazadde. Yes. Kuteeka omuntu escape kuteeka mwana kintu mu mwana. Kuteeka mwana kintu mu mwana eky'okutya Katonda. Omwana omukuliza mu maaso ga Mukama kikulu nnyo. Abaako entiisa ya Mukama. Kubanga mu Sunday school eri babasomesa nti amateeka ag'ekkumi ago, the 10 commandments. Toyendanga, tobbanga, kati musumba atugambye basenanga ku muceere. Nagukweka eno nagukweka eri. Nteeka teryali mweri. Teryali mu. So Sunday school eno kinene kikola. Kiboneka tumunenya na munenya. Nga ate tumunenya. Yali asula wa musumba naye nga akyali mamizi gaal. Akyali mamizi gaal. Lusi tebabatwala mu kubeerawo kwa Mukama. Abaana tetwandiba ndooza bamaama bambala yaffe tugenda ne twerabira nti abaana bano tuliwo bba ne kyalinga birabe okuva eri Katonda. Mukama bw'akwesigisa n'ekirabo ky'omwana oyina obuvunaanyizibwa nga maama. Omwana ono oyina ebintu by'oyina omulaga nga maama nti okugendanga mu kubeerawo kwa Mukama kikulu. Kati kiri eri ffe bamaama, kati ffe tubaleka omwana n'atuuka ku Sunday ali mu myaka egigenda mu Sunday school ziri open n'abeera awaka n'agenda mu kunoga amapeera nadde eno nadde eri oluusi tomanyi gye basiibye. Kati kanguze ku kizibu ansi enzibu gy'ogenda okunoonya mu mutima gwo. Kale omwana teyafuna chance eyo naye wuuyo akulaba ku TV kati akola atyo kyescaping ekyo gwolowooza teyafuna chance ya maama muteeka mu kiri naye kati afunye chance akulaba ku Rest TV. Teyafuna chance ya maama muteeka mu kiri. Mutwala mu Sunday school. Ekintu ky'alina okukola Kikemo kinene. iPhone bagireese obuviri babubasuubiza babatwala mu njala amaliriza era agudde mu kintu ekyo kizibu musumba because we have to be real. Yes, abalenzi bano kyetwogerako abalenzi bano ffenna twalugwamu wanji ffenna twalugwamu bagira program nera kunyusa erinnya lyayo bagiyita ffenna twalugwamu bagira program ffenna twalugwamu okujja konse musumba ffenna twalugwamu kimanyi midred kyala kubanga boddayo emabega n'abalugwamu alaba bakusekerera kubanga boddayo emabega nange kenyine neekuba mu ttooki bye bansuubiza n'okutuusa kati ebimusibira bantu kati wabaawo ebyo n'akugamba kino n'akugamba kiri musumba tulugwamu ate olaba musumba bye bakusuubiza nga tobirabanga naye ngo basuubiza nnyo basuubiza musumba wangi basuubiza ne bw'obeera mu maka kwega ekintu kino Katonda alina okutuleeta abasajja batusomesa mukazi musuubize ate mutusuubiza musumba kati kankubireko ekibeera mu basajja eno mukanfuza abasajja manyoga bannaabwe omukazi tomugamba nga ndi ziina mulabye omusuubiza naye ate musumba mutusuubiza nnyo mutusuubiza omuntu n'alinda n'alekerawo okulinda n'aga nti kati ebyo mbivuddeko bwakulaba oyinga n'agumuka kaninde Katonda n'ogugumuka n'olowooza akireesi ate ebyo ne tubiva nako musuubiza ne tubiva nako so omwana oyo omuwala ekintu si kyangu musumba naffe batusuubiza ate mutusuubiza paka kugina emyaka temulina myaka gye mutasuubiza tegiriyo musuubiza emyaka gyonna n'ekijja kyaffe gye tulimu bagisuubiza obola tulina kuba ku maviivi netulindirira Yesu kuba Yesu yekka yagenda okutuukiriza byeyasuubiza naye bataata batusuubiza abaami baffe batusuubiza paka kati katuddeyo ku mwana ono omuwala kubanga mulina okuvaanga mumubuulidde watolokera kakati ze ndowooza ekiyinza omutolosa kwe kumubuulira mmwe kye mutaamanya ogaa nti ffe tetwamanya naye bw'owulira kano kubanga munda omubamu kw'owulira era mu ggwe mugaa nti naye anaawulira
wulira akantu awo olowooza kaki kayinza okuteganaga n'omugaa toloka awo olaba oyo akola bwanna bwati toloka Musumba nze ngamba omwana ono omuwala alina okwegendereza omuntu ono azze ng'agezaako okulaga nti buli kimu agenda kimuwa tolaba naso okuliwa ansa omuntu oyo azze nga akusuubiza nti buli kimu agenda kikuwa olina omwegendereza azze bwakuganze nja kukulabirira emmotoka nja zireeta nja kuzimba nja kukola kino omuntu oyo olina omwegendereza yefudde nga katonda yes kubanga era nze nganze nasuubizibwa myaka emeka eyo oba kati Musumba giri emeka wali ku myaka emeka bakusuubiriza Musumba nasuubizibwa okuva mu 2000 25 paka kati kyovola siina mpeta ku ngalo ate ansuubiza egenda kujja era ali ku TV andaba namugambye beerako namugambye beerako ensonga tuzitute mu Basumba kati eri abakufaanana bagamba namugambye beerako ensonga zitute mu bataata b'omu mwoyo kuba kati Musumba nze nange nali muto nali nva ku university just imagine by 2000 bansuubiza kati ndi mu myaka 25 ne bansuubiza abaganda bagamba akusuubiza akiraako era kyennyini ne mmanya nti nno bano ajja kugamba kino nja kuteekako empeta ne nga nve ku byempeta nyinza okulindirira empeta ne Yesu ne simusisinkana ne nga kati omugezi agenda ku bigere bya Yesu ono ow'empeta oba aleete bwana abataleese kasita mpeereza Mukama. So number 1 omwana omuwala ali eri aliko university omugambye nti bw'alaba omuntu ayefuula nti buli kintu ngenda kikola buli kintu kyonna agenda kikola sooka oteekeko question mark omwana omuwala ono alina okutunuulira omulenzi azze mu maaso ge waliwo abalenzi baba n'embala waliwo abajja n'embala eyo nga takulaga nti byonna abisobola ayinako byasobola nti kale bwe tunaakola tuligenda mu bazadde bwe tulitereeza kino naakugulira akaviiri naye nabo abeegendereza Musumba bakwegendereza kuba noono akusuubiza era naye akusuubiza naye kubanze kyobola Musumba nzizeeyo ne ŋŋamba senga kubanze nange nva mu family y'abakristaayo bajjajja bange babiri baali ba Canon Reverence nga kwe kuli omugenzi Canon Reverend Polycarp Kakooza eyayiye ekitiibwa kya Buganda yes omulala ova mafuta mayiti yes omulala nga Canon Reverend Polycarp Zake chichi yes so nga nina atera nga kubukojja kojja wange yayiya ennyimba z'abamatters okuli beewaayo abana be yes omugenzi Edmond Bate so the family zenvaamu ofuutuka mafuta mangi nnyo kati Musumba naye wadde nga vaamu tebatwikwipinga kimala bo balina kolazi zaabwe baweereza b'amaanyi mu ggwanga naye ffe nga bagenda n'okuweereza mu makanisa netusigala awaka tutematema muwogo tufumba akatogo tukola kituli mu byaffe so tebatusindiikiriza ate nga bo baweereza emisiri gino mikulu yes tebatusindika nti abaana mwenna bandigifudde order nejjusa ne baga nti mugende mwenna tewabasigala waka mugende mu Sunday school ne batulekanga waka bo ne bagenda ne baweereza ne basinza mu Lutikko Namirembe naye nga bazadde baffe mulamu bali ku byabwe naffe nga tuli ku byaffe kati tugenda okukula tetuyineyo ntiisa oli kyakusuubiza kyobuuka nakyo bagiyita program never ate muze n'omuliro mungi I've forgotten the name Oroma nina Oroma. You grew up here down in Uganda or in northern No, Uganda? I grew up here in Buganda. You grew up in Uganda? Yes. You should learn to receive this Uganda again. Others, this land of Kabaka, you get problem getting land here. Yeah, I'm committed to learn it. And I've already started on that journey. You're married? No, I'm not married. What are you waiting for?
Same story. Same story. Same story. Bamusubiza. Bano babajeewa. Bamusubiza. Anenze bano nasarike ndi bajana okujja. Mildred wuli mwami wa Mildred. Ozi mwami wo yani uzajja mutumireko omukulu oyo. Mwami okwe, Mr. Okwe, God bless you for giving us here. We'll never give up your wife Mildred to minister with us and to help us with this. Now bakusubiza. Yeah. Yes. Wanji. Same story. Wanji. And me, I'm going to speak from the point of view of a teacher and also a parent. Yes. You're a teacher. Okay. Yes. Where are you teaching? I have a school. You have a school. Yes. Oh, sir. I'm the founder and CEO of the Arts Academy. Arts Academy. Yes. You have the pictures of the school here on your phone already? Yes, on the phone we do. You give it to us. Yes. People will see what you're talking about. You know when you talk, when people see. Of course. They say this lady is serious. We are located in Naria. Wow. Yes, and we specialize in preschool, the little ones, the lower foundation, because we believe that that is where it begins from. That is where the change has to happen. Yeah. So as a teacher, my journey began years ago, about 15 years now, down the road. And it began with a passion for teaching, of course. Before that, I had never thought about teaching. I grew up in a home, a very big home, with a lot of siblings. I am the 13th out of 14 children. So you're the second last? In my family. And I come from a family of 14, and I was born to Mr. Ojok Obwangamoy, a Simpson, the late now. Yes, and he was Chief Justice. And then also I was born to Akelo Florence from Patong district, and Patong village in Agago district. So I was born in an Anglican home, raised in an Anglican family. But back then, it was more like go to church on Sunday. It was a routine. Just going to church. We knew we had. As long as they see you, church, Sunday was for church and big meals at home. And then days like Christmas, Easter was also church. So it was never serious the way it is now. It was just a routine. We were going through a routine. So that is the kind of foundation, Christian foundation. Spiritual foundation. I had. Which is shake. Yes. Or it has nothing in it. And Sunday school, we knew Sunday school was to go and sing songs. Sing songs. What songs did you used to sing? You remember you used to sing? Jesus loves me, yes I know. For the Bible tells me so. So you sing in the mouth, doesn't go in the head, doesn't go in the heart. No, it doesn't. So that's the kind of spiritual foundation we had. And along the way, I lost my father quite early, at the age of 5. So I grew up with a single mom. And after the death of my father, that is when we left the Anglican church. And now we started looking for where to fit. Wherever we would shift, we would find a church to go to out of convenience, proximity. It is near home, you walk to that church. Whether it is Catholic, whether it is Mormon, for you had to be it was church. So after some time, we joined the Mormon religion. Wanji.
Now, for us, the children, the beauty of being in that church were the gifts Hey, that we used to receive. every Sunday or Every Sunday, kirabo. Sunday school, Hey, you'd receive a gift. But for me, I would look forward to the Holy Communion. even kids. Yes. Why? Because at home, there wasn't enough. Remember, I was growing up with a single mom, a very big family. She was trying to manage alone. Actually, by then, she was making pancakes and cassava to sustain the family, a small business. So all of us, the 13 that were now left, because we lost one, were relying on that income. So because home wasn't enough, we would now look forward to places that give us that Holy Communion. comfort. Food Okay. was a big necessity. So me going to church was, I used to look forward to the Holy Communion because it was bread and sweet wine. The bread was big or small? They were small, but as the trays would pass, Would compensate. eh, Hey, to train as zippers. as the trays would pass, Hey, you'd keep picking and keeping. hey. Mutandise n'okubbira mu kyaja ba Holy Communion. And after the service, you would offer to take the trays back Hey, to get the remaining ones. the kitchen where they were putting them, so that you get the leftovers. So that was the excitement that attracted me to church. Church. It was never about knowing God. I didn't know that. I just knew this was a routine. We had to go to church because it was part of the lifestyle. Wow. Wow. That's a powerful point noted. Very powerful noted. So years went by, and that was church for us. So, the church never gave you what it was supposed to give you. No. That's a big point. Big Actually, point. the churches we went to were more interested in numbers. The numbers. And not what we were benefiting as children. So we didn't grow up with a strong Christian foundation. So how do you find yourself in teaching? Let's fast forward there. Yes, now teaching was never my first passion. But I remember as I was growing up as a girl, little girl, I loved children. Okay. So there wasn't a point in time where you'd find me playing without children around me. Okay. Somehow I attracted children. And I remember my mom used to be very furious because she'd find me carrying all the children in the neighborhood, the dirty ones, the ones with running noses. I have them on my back. I would gather children at home and write on the walls I know. and play teacher. That is how it started. But I did not know that was something that would become a passion. So I go through school and I reach senior 4. And by that time, my passion was to be a doctor. And I was working towards my sciences to become a doctor. Unfortunately, things did not work out. So that is how I ended up in the arts. So I went to secondary school, did the arts, but again, the dream was never to teach. Now the dream changed into my father's dream and wish before he died. Because his wish was for all of us to become lawyers. Wow. So when he died, just before he died, he was actually setting up a law firm and thinking we would all join. So that at that point now is where the dream changed to the dream of my father.
And I decided I am going to do law. But God had other plans. God had other plans. Because when I finally sat my senior 6, I got the points for law. But as I was filling in those forms, I had 6 slots. I put my law first, I put psychology, I put all the other decorated courses that you could think of. And I had 1 slot left, the last one. And I didn't know what to put there. So I had a teacher that used to mentor me. All of us have favorite teachers in school. So I went to him and asked, what should I put here? What should I fill in this slot? And he told me, just put education. Usually they don't give it to people. They give it to people that have not done so well. Just put it there to fill up its slot. And that's what I did. So when the results came out, I had the points for law. I had the points for second choice, third choice. But they decided otherwise. I was given education on government sponsorship. Wow. The last choice. So of course I was not happy with the choice at all. I actually took almost a month or 2 without starting my course because I did not want to teach. So you finished the course lastly? But finally I did. Yeah. I went, did the course, finished it, and came out a teacher, a secondary teacher, Wow. secondary school teacher. Got a job in our schools, a secondary school. My previous secondary school actually gave me a job, and I started working. But then, I think the Lord wanted me to be in a specific... Let's go back to my subject. Yes. Omwana omuwala ono emyaka 17 gwe basuubiza waŋŋambye naawe victim. What happens there? Kiki ekireetera omuntu n'akulimba, kankozese kale ekyo, n'akulimba n'okkiriza golowooza omwana kati atulaba. Well, I see your journey, very beautiful journey. Yes. And I'm going to use some points in your journey I've given me to ask. Nga tukomyewo. Nika njala tumalize point here. Okulaba mba bazadde naki. Omwana omuwala amaze okusoma diguli ye. Agenze mu ssomero. Ng'alisa okusomesa. Mind ye tekyagoba kusoma kati alina by'atanse okulaba. Maybe I get married. Escaping at home omulimba awo. Oba ne bakulimbira awo nga wakawa. Well, I personally gave birth to my first son at 20, and yes, it was a similar situation. But what I would say about such a girl, one, it comes from the person themselves. You did the lied too. Yes. Gogo balimba. How you think about yourself. Personally, I had very low self-esteem. Wow, you are teaching very nice. Very low self-esteem. Very low self-esteem. To a point that if someone walked up to me and said, "Oh, you're beautiful," even if they didn't mean it, it would stay with me the whole day. Okitegeera. Low self-esteem. I believe self-esteem is very important. This person, what kind of background did they have? Childhood. What kind of home did they grow up in? Low self-esteem. What was given to this girl? And yet, if you grew up hearing it at home, from your mother, from your father, from your brothers, from your family. Like I have a daughter, I keep telling her, "You're beautiful."
My sons, I keep talking to them and telling them, you're a very handsome boy. For me, it was the first time I was hearing it. Hey. After coming out of home, it was the first time. Guy, you're very beautiful. And that was it. No, Sanyara. So, hey, I think I was what you're talking is very, very serious. So this girl should have had a shield at home. Yes. Should have been encouraged, empowered at home. So when the guy told you, I love you, you're beautiful. I compared the two scenarios, home and this man. And what he's promising and what he's bringing. So you also promised? Of course, they all promise. They all promise? They all promise. So at home... Now, I want you to be like you are dramatizing it, if you can. Can you become that man and tell me what he said? Can you do that? I may not have the tactics thing, but they have, just try. But I can try. Yes. Maureen. Because they never call you with the surname. It is not as sweet. It is never sweet. Yes, they never. No, they don't. Imagine him calling me Oroma. That takes a lot of time. Your surname is what? Oroma. Oroma. And what is that? Maureen. Maureen. They even changed the accent. Maureen, can I walk you back home from school? Wow. Because by then, he wasn't in school, yes. but I was in school. Can I walk you back? Can I carry your bag for you? Wanji. The next time. They give very little money, by the way. It's never a lot. It's never a lot, but because you're in so much need, it looks so much. They have given. They have given you money. Mine actually gave me, it was, we used to have what we call bracelets back then. Yes, they were cheap. They were about 2,000, but they were stylish then. Yes, and that alone was more like a symbol of his love and affection. You don't put it on. Hey. Mom is at home. Hey. But you keep it. You know, it because at home you haven't gotten that. I loved it that way, Maureen. You don't use surnames. No. And they don't need to tell so many lies. Hey. No. It is materialistic. The lies are materialistic. I will do this for you. And by then he had a borrowed car from an uncle. So whenever I would see him in the car, that was the dream. He even owns a car. I don't need to walk to school anymore. I go to school seated. What? Yes, so it starts at home. I know. This is one of the most interesting Never Give Up I've done this year. We are going to help the girls. We shall. We are going to empower them. If the parents have known, if the church has known, Never Give Up is going to do it. These ladies, I'm going to bring them again. I think not very far away. Let me call you Nachiboneka. They never call you by No. Call you Diana. Let me call you Nachiboneka. Me, they would call me D. D. Yeah? He would call me Akuita D. Hey. And after he came back. Hey, after when I was in senior 5. Ngamwana nyi myaka mikulu. Yalinga myaka 3 bwe wati. Baddamu okulabika. Kakati the other family. Emyezi omwezi gw'okuzaala, omwaka gw'okuzaala gumu. 2, 3 emyaka 4. Naddamu nalabika. For the first time. For the first time.
Nadamu nalabika. Nadamu nalabika. Ng'okyamumanyi face nga tenakyuka. Kati oli omwana oli yatutwale wa taata we. Of course we nafuna olubuto naye nankwana. Nagamba no let me take care of you and the child. Wanji. Nabira nga ndabirira ng'omwami. Naye nga balokole bo. Nga balokole nnyo. That family it is still born again. Wow. Yeah. Nandabirira omwana namuwa amannya ge. Yes. Weninga tasaka. Family negenda maaso. Kakati ono. Wina story. Akomawo ndi mu S5. Ngozeyo kusoma. Nzizeyo kusoma omwana naddawo dda. Omwana aliruda. Omwana ali ene watata. Amanda Putis. Our foster dad. Bali bamuyita Pastor John Kyambadde, rest in peace. Bambi. Kakati nenzirayo nensomaawo ate katomanyi obeera kati sharp. Najja nangamba I'm sorry kankulinda omala okusoma. I'm going to take you home and we see your parents. Era musumba nze kambabuulire abasajja betaaga okusoma Genesis 1. Betaaga okusoma Genesis 1:26 bonna ne bamanya Katonda kye yali ategeeza. Mu Genesis 1:26 not 1:27 bonna worldwide. Okuva edda ku president waffe Museveni. Okuva ku president ne pasaiza omutaddemu oba mutufu tujjemu zine kubanga kalinda Katonda katugende mu break tujja kudda. Katugende mu break tugenda komawo. Never Give Up is brought to you by the generous contributions of our viewers, friends, and partners of Kasanga Miracle Center.